Bulinga sato omwezi gwo mukaga abantu okuva mu nsi yonna beeyiwe Namugongo okulamaga ku kiggwa ky'abajulizi. Olwaleero abakwasibwa obuvunaanyizibwa bw'okulamaga kw'omulundi guno abesaze ekkulu eryalira bategeezezza ng'enteekateeka zonna bwe zigenda maaso wabula nga beetaaga ssente obukadde 300 okusobola okutambuza obulungi omukolo guno. In an effort to raise the funds, we are appealing to all God-loving, goodwill and generous people to give us a hand in raising this money towards all the necessary preparations. Omulamwa gw'omulundi guno ugamba nti oyitibwa okubeera omujulizi wa Yezu mu maka go ne gy'obeera nga kino kikoleddwa abalamazi okwongera okunyweza okukkiriza kwabwe. We want to stress this particular aspect. Witnesses of Christ, that is authentic Christians, Esquisito, Escalo Luang and the others, in the family. You know, our family is the basic cell of a society, and now it has been threatened in many ways these days. Wabula ebyokujja kwa Papa mu Uganda bikyali by'amatankane ng'empale z'abaseveni, oluvannyuma lw'okututegeeza nti nabo balinda kutegeezebwa okuva e Vatican. I had received a call from Malawi. The Malawians wanted to come in big numbers. Their biggest interest, of course, is the Namugongo celebration, but also the Pope. As you all know, what our present Pope is like, he's very magnetic and he attracts so many people, and whatever statement he makes becomes big news. That's because of his virtue, his way of life, and so forth. I told the Malawians, please do come all the same. Pope not here or not, he will be with us in spirit. Wabula nga wadde eggwanga ebiseera bino liri ku bunkenke obw'abatujju, kino tekirobedde kulamaga kugenda maaso wabula nga poliisi esabiddwa okwata obulungi abalamazi. We need security and we are grateful to the security forces. We will make sure that there we can be safe and so on. But we don't want these security concerns to become something so, I would say, obsessive and excessive as to prevent people from accessing the place, from praying freely, because this is what the whole thing is about. Abalamazi mu nsi yonna bali mu kwetegeka kubanga kati ebula omwezi gumu gwokka. Abantu abasoba mu bina be bamaze okukakasibwa abagenda okutambuza ebigere okuva mu ssaza ly'Erira. Abalamazi beeyiwe Namugongo okuva mu bitundu by'okumpi n'ewala ssaako n'okuva mu mawanga agatali gamu mu nsi yonna.